gobera prompt zenjawulo awono pakanga ofuna entekata bagamenti kuliko migaso mingi okuliko omugaso gwokwe wola ensimbi watali musingo dosobo kosa mu business yo ngatuja kwa ne payments zenjawulo mbadde nkutegeza nti entekata kazino zine mitu mingi bizuyambamu nenjagala kutelevo gende eri enakawa dipatoja alinyo kuluno yatabuse no luzungu alogera ngagena maso kututusaka bigenda mu maso so much muganda ya Morris Muchibi oli wa muganda ali watabu nyo by that recorded demo program yo mukuru zuku kanensonga tukakasanti wa madala ozuku kidedala nensonga bulungi nyo ngatuga nti osolo okwekula kulanya yetu aganti BBS Terefayina era tutambula ne banaffe aba abatuyamba okugattako abatuyamba ogenda mu maso nkakasanti Morris ewe nawe ne bigamba bikugambye bulungi nyo webale nyo head of presenters my boss Morris Muchibi oli watabu nyo musajja we katende kale bwati wetandi sample mpola ndi mukatale twagala kuzimba business zafe tugamba zimba business with momo onakolwa le to launch nze enkole eno tugamba tya ochasobola okwewola abadde ononya nokubira nazara nokubira muganda waliye masaka nosoko yogere ebizibu bye byonna Ah, tule senkode ya kabi, ya Zimba Business ne MTN Momo. Ngokolo, chato ina gogena kunyonyola. Chate, simanya tata wabana, ina kuzino tate gere kika. Uja gena kusumyo, onyigesta, mutanu, hash. Enkole eno, ekole abantu abaina merchant codes, mwabaina business, zenja ulo. Unzo kubo subula butunda ngo mchalo, no. Unzo kubo subula nyanya nga, my sugar mommy there. Bambulunji shoti ya vana watu wa mlengi wa intero baga antini nae chana. Baby tunula kwa mkamira. Bamba njini imba. Yo mwana wabandi. Osaka devlu nyo asula nyanya butunguru. So sobole uke ulo kufidada kusiri njiru kumi. Paka kubuka de kumi. Njaga lagaba ku apple nzo nako lwareo. Muko ositula bintu munobo ina muomu dale. Ositula bintu. Ositula. Ukakati onewo la kasente. Nkolo jitegede ya MTN momo. Kasutu mpura watu wachi walu wata gara kuwa. Ono sasula. Ono wazi ulimukuzi za kasente kabandi. Kasasula. Ono kasasula. Ne urake nsobora. Gwi muamiani. Chisembo enule. Mkulu chisembo Henry. Chairman wa? Kavuera. Chairman kaviru utigiza aji. Kana katale kona. Gwi chairman wako. Saa weno nububu butunda kwa thira unga sikumanyi. Kare yo nonjaga kwa Eplon tuganti koze senkola ya Zimba Business. Jangu tukuole sente mufuna merchant. Walu waka imba kabaga. Uno mamu mwana. Okamanyi. Madam. Agala nyanyo. Chanyagala. Akaiwa kwa kamanyi. Kamanyi. Yonge ni zakao. Uno mamu mwana. Madam. Kwa nawe hii, mayoko hii manga atali na maani. Awe nko motegera. Awe nko motegera. Gumchalani. Nze nasanga. Nasanga. Nkole ya Zimba Business ne momo. Ojitegede? Njitegede wana bajisenga munga bajitugamba. Ngeda bajitusomesa ako. Kati wewoze, watanso kwewola? Mbade sinaba na yenga chiri munte kateka. Business edezo inamuzi kumala? Nzibade zimala na isi chibiyo kuongereza ako. Isi chibiyo kuongereza ako. Kozi batu gaya batu wala sente kuva kumeka paka kumeka? Bata andikila kulukumi. Nibagenda paka kubusobo zibu osobola. Paka kubusobo zibu osobola na iziba milioni kumi. Tatusuka kumilioni kumi. So tuwa gamu abali yeyo wakatinga tulinaba subu. Zinjogera kwa mpo eplon. Mwana chia koze kubia eplon. Kwa taberengo jamba la bulunji nyo. Echiku gwe muganda wangi. Olikunsa wene mwe ya katundo bo inawe bilal. Binji ingo bilaba. Binabe na yonabi bio. Biangesu. Ono kapita azito wa sente meka? Aweze mtuwalu chinana. Azito wa mtuwalu chinana. Wandi agado kuongira mkoka sente? Hei, njagala sewu. Inkole ya Zimba Business ne momo, ojitegede? Njigulira. Tuna wako jitegera? Bado somesa muna wakala mpola mpola. Baba somesa. Nenga tuna wako wakala kwewola? Ya tu wakala. Hii, taigena kusumio, oina merchant? Ya tuka kweri. Onyigesta, emu, tanu, hash. Kati gwe tusobola okuwola merchant code yino were. Mpa apron njiwo mwana ono ompere dala ne abalunji nsiti. Mpera dala ne abalunji nsiti naye muwe. Balunji nsiti wali wano naye soke muwe bulunji nyonyo. Ati ato bakwata chi ku mutwe. Anange. Kati eche chikwasa ku mutwe. Nsonga chi josobola okuwa dala ekwasa ku mutwe. Uli otya? Jendise. Jeba. Hali. Bitambula biti ebyakawo. Bitambula bulungi. Oli mu capital wa sente ne kasofa. Mitwalo nga ata. Neyo gira na amani. Abantu bali mukula bakutivi. Mitwalo ata. Wandi agadde okongera muko ku sente. Nandi agadde.
enkola wajitegede Zimba Business ne Momo. Najitegede se. Ugena kwewola yumeka. Ujia kwewola yo akakade. Kwata apron nyo, tujikuwa debuluji nyo. BBS Terefayina, tulimo program neda, sibifa mkatale, zuku kane nsonga ye, nsonga jetu zuku sena yo. Njagala kulaba Victor aliwa, soko mpe, mpa apron ya gundi, ya sugar mami wange. Mpa apron ya sugar mami wane, na aso gedena ye, aleme kuvira mwao, baby. Hey, uriyote na kuzinu. Tuchakuba kasimu. Tulinu kuwa kasimu wetu. Hene tu kwa saka nyezo nga Victor aliwa. Victor njaga lotu nyonyole muko mumbera eneo ya Zimba Business ne Momo. Zimba Business ne Momo. Chetu wagala kati atulaba ku BBS Terefayina. Umu nyonyole ko. Hey, kati Momo for business. Hey, ina merchant loans. Merchant loans no. Tuzueleza ba merchant ba fabari ku Momo pe. Nga bamba deba msasulira ko. Baba badeba kusasulira ku Momo sobolo kuola sente zoyongera mu business yo. Business yo nekula kulana sabo tuleke mu kugendo iteri tutandikira ku 10 mpaka ku milioni 10. So buli lwoyongera okufuna sente nga ba customer bakusasulira ku Momo okomofuna sente ziwelako. So buli muntu ataina aina business na yenga ataina Momo kati tumuteka ku Momo tuna team ya abantu nga 10 wana. Buli omu bamuteka ku Momo sawa zino mukatareke na kawa buli omu bobo jja kusasulira Momo. Sasura kumomo, customer afunyemu. Iliyo mtuma yafuna merchant na banga zeta jikoze saburu nchi. Oyotaina mkisagwe wola. Asobolo utandikira hao. Wona utandikira, asobolo tunguka. Kati tute gedenti mtu wola, okuva kusiri njiru 10, paka kubukade 10. Bukwa kulizo chao uliwo, ulio mwabu kade 10 ya busobola. Oba mwe mtu tunura munga, mtu nuranga mwe nemura ba mwe nga onasana sente weziti. Echisoka era musinzira kuchogamba nchono tumwe bubiri ono kala agwani dokufuna obusatu ono wa mitwala 5 nkola nabo kwa kulizo chawe bigobererwa echisokere dala buli mwana atandika nga yavura nali okatambula so mukwavura zona zofuna zona zosasurwa zeba kusasulira ko wakutandika basasura mpola nokula mpola jatandikira kuzosobola zotandikide kwera nga business bwenkana toja kuba oyina business mitwaro 10 oyongereke miliyoni emu ne business obo jimenya naye bobo oyina mu miliyoni emu osobola okwongera mitwaro 5 nokula mpola mu system bwetyo so kati yes. Mwe kujja bwetu sabaloni eyo kusimu natuko senkole eno eya Momo mujja ne mutulambula olabe wenkolera olabe nti sente zisana oba mumpa buwi kati atebye eyonkera ya chikadde eyonkola ya chikadde yokulambula omuntu no yingira mu kisenge kye atesimanyi fridge atebye ne otukube bifananyi ku TV za fe no bitwala mu kirekeyo nedda ebyo tebirimu wabula chetwagala gwe kozesa business kozesa momoyo business bwe wako mu kusasula otukomo okulaba so emirundi joko mu kubanga okozesa enkola yo mu kusasula no kola transactions zingo osubula gwe cheka ke kabonero oba Zofuna mkufuna umuendo kwa sento omunji. Kubiriza abantu bajega tekunya baba subuza bala. Kati, wana wotu laba wano abasubuza wali mkatale wanena. Kawa ne walala wana, wetuli bandi timu ya Momo mnyinji, wetuli tuja kuja omuntu wa formulunda, tuja kuja o, akuwe Momo pe, wakuwa Momo pa jaku branding, atekeko stika, erikuwe namba zo, enambe yoyoweka, pini yo jitere kebulunji, mtu wabaa kusasu detkevera kwa sente ntizize, osigale ngo okozese eyo bwobo ogenze ku shopping nawe okozesa Momo pe osasure abakusubuza ebintu oja kwesanga omuwendo gosobola okufuna ku Momo for loans gusigala gweyongera. So oja kwesanga sente zofuna business yo badde kukakadde tugenda omaliza omwaka guno ngoli mbukadde 10 yes. Ono bamuyise Uncle Victor ndoza atunyonyodde bulungi nnyo embeera nga bw'ogitegedde gy'okoma okukozesa enkola eya Momo nga okola transactions gwe wenyini osuubula gwe boss ate ne bano bakasitoma abajja okugulako nabo bakubirize nnyo okozesa enkola ya MTN Momo pe gy'okoma bikozesa emirundi emingi n'emikiso gy'okuwola sente nnyingi okubanga zeeyongera tunyiga star emu 55 hash business yona jokola osokubanga atewewola osobola nokozesa Momo app bobosa sulu osobola okuteka mu pin ngabo ogira ba wano noteka mu pin iyo no bango osobola okulaba merchant code no jiteka mu
zibera nyuguta 5 mukaga noteka mu account code ya business jolaba nosasula nosasula njaga lotu dire mbulungi nyonga tukolese enkole ya MTN app momo app eyo yes. Otulage nga njaga lo mwana na tulage alage short ye bulungi enkola jichikolamu mu mbera ya close up abatula ku BBS yes. Babitegere bulungi so bogenda ku momo app ya fe osobola jifuna ku Google Play Store ne ku App Store ya iPhone abaina zi iPhone so oteka mwano momo pay kaliwo kasta Nova ngo sobolo teka mu merchant code jobo laba ya business eyo katugambe business yono yiyo no teka mu merchant code eyo nova nga ekuletele linya ne sente zo yagala osasula obo sasula mitwale ebiri zizo atenu nkola yona ya bwerere ku customer sasula obo sasula momope osasulira bwerere no teka mu sente zo yagala osasula ne ku confirming le linya lya merchant go yagala osasula na kukakasa nti dala yenzo oyo No sasura noteka mupe noteka mupiniyo jukiro okutereka piniyo nobanga abaferete bajiba ne basobola okubba sente zo so no sasura sente neziva okukko ngate bakuchajinze nezigende wakasoma usindi sawo badotu wachakula bila kumadi ya kuwa namba kogoteka nedda twina tubya dala nasasudde tozinabye Kati ndo ni nofuna yo mugaga omayi nokusindika akasente osasude michungwa michungwa na disasude Kala tuli ku BBS Terefayina program zuka nensonga nyambye ko mkamange Morris Mchibi jali mu studio side zeri era tuchikwasaganya babiri atene Uncle Bob Ntambi NBI jali okranga atena yachikwasaganya mungere chakala ebangambye Ntambi Bob Investments mane mayikalika Isaac NBI Investments naye jali achikwasaganya nkakasa ne Steven jali bulungi nyo na balanga wetu kwa saka nye mirimu. Kale, ndi mukatale kasaba sanja kabaka, akenaka wakanoka baby, kekakola mnusoko obuze kubandugo nyonyo labantu bali, abalu nyankole. Mwasi wa mtaba, customer bitu wona wa MTN, resort ya home kataleka, mkataleka nakawa, ntu launchinga momo pay business loans. Yowe na lukushu, vile bintu biyono mkatale, aine mdaro mkatale, tuwaretenko la yoko yohora MTN, No nyigasta igana tano ni tano hash oyehola MTN oyonjero business yawe utakaba ryoko kirchiro mbanda bantabara kushare binji just simu yawe na line ya MTN neza kora sente atine muntu wena woye burzeho atakushabe garanta hato ino tejeza bantu bayino kukuma pini za ngechama era pini yawe jo yoro kuboyine yoro kuteka mpini ne yawe nkiwe Toine kujihereza omuntu wena toine kujisharinga with anyone. Ne ya wenki wako muntu. Luzungu, sigala yeri nabo bategere bulungi. Echa basi chenga mkama wanje. Echa basi chenga. Basi chenga bulungi. Njagala kugaba apron before nga sina bakugenda mu break okubanga ate obulamu mbutambuza mugere kya sinzo kubere ya kabi ate tuberenga tutambula. Tuchali mu launch. Nona ino butunda aina manga anya ali ku mudala guno kubanga yene merchant code ya jina wa kabinyo free of charge use momo app abana tugamba anti nyiga star ate obulambu berenga bukutambulira bulungi nyo mungeri kya sinzo kubere ya kabi obulambu berenga ate bukutererera gwewe na atulaba ku BBS Terefayina anya ali ku mudala guno taliwo show amabilizi united Njagala mbuzako mu runyankole. Orirota se. Ndiyaho orirota. Ndiyaho. Ukora biki mu katari kanuye? Ni nguze bihimba no bushaza. No guze bihimba ne bishaza. Kandi wayingira di mu katari kanuye. Biri gumu. Biri gumu. Enkora ya mama yo wajichenga kandi tunuraha. Ninjumanya. Kozi omumbi bamwito mugufu akagufu. Kandi oli kagufu nange ndi kagufu. Kati no kuteka we bintu byonkoraga na bagufu. Nituingana. Nituingana. Ana yatenze kusinga ko. Njagala kuwaka apron kana werenga atina we yagala mungere kya sa kwere ya kabi. Toti nje ku mwami. Omwami. Momo Zimba Business ne Momo ya MTN abakozi natebe basinga okudduka emisinde abakola abatu nnyonnyola bo batuka kate basinga okudduka emisinde oba kati chechi badosa nnyonnyola abantu enkola ya Zimba Business ne Momo Zimba Business yo ne Momo yes onyiga star
155 hash okay no bango solo okufuna yeku sente zoyongera mu business yo no gula ku stock no nyimirwa business lwaki mwetanidde nnyo butale eno eri abantu abali mu business endala gamba nga malwaliyo eriyo NBI investments ngomusajja alina business we eri ayimiridde naye tulabanga musinze kujja nnyo eno mu butale lwaki kye musinze okukola kubanga obutale bwebuti bwe omutima gwa business wano watambulira ebintu byokulya emmere ya bulijjo we wali abantu abasingo transactinga buli lunaku every day kubanga batambuza business esinga esingo okwagalwa kubanga akamere kali yenu enakawa boyagala shakulya kirene enakawa yes kirina kawa we wali a fruits enunji we wali envazizi no so ebijanjalo bibi no butunda bubu no so atenga tubawo ku lwemmere so kati emmere ye singo tubezawo era business esokere eri wano eri wano enakawa tulira kutata wabana tata wabana tali iyo yakola chigowe nawe noli akacho kono mwana wali yoge nenga wandi agadde Wadi agade obuntu obuvunanyizibwa. Ajja. Nkusimbule. Ajja mulinyi. Simbule mude Musa nawe kijemwe njawulo. Tuli ku BBS Terefayina program bagise zuku kanensonga aje tutambulije mo nakolale wa mkamai Morris Mchibi. Tuli mu Zimba Business ne Momo. Ndina abachala ba katale we bali wano. Ono olunyalo nkono alumanyi. Buza abantu mu lunyankole. Abanyabuzare n'abanyamukago mwena n'abara musiyo mu izina rya Momo. Kakati era abaddemo bangambire nti tebava ku BBS Terefayina yesinga abanyabuzare. Abanyabuzare temva mu ku BBS television. Mpaka rasti yesinga. Paepro ne omwana ono mukoleko ate obulamu benga butambula mungeri oyagala kwogera kimugana wange oyagala kwogera ki amanya gange bampita Elisa Kibumba nga ndi musubuzi w'omukatale ke nakawa olwaleero tuli wano naba MTN Momo promotion Zimba Business with Momo get paid dial *165*3# awo yingiza merchant code eyange eri 38 7445 yes sebo Ne capital wobo ina boss. Capital wange sebo. Seka. Mtu ndobu vera nyanya. Ate kola ne mimi mbi ale. Chokane umade maito sola kogera nganda oli oti oti. Ne ndo bimanyi. Yes sebo. Mfumbo. Ne da sebo. Tali mfumbo. Aye na sino nyanya nja akase akatubu kabaka tusenja kunonya sebo. Akatubu kabaka tusenja kunonya. Yes sebo. Eh itawo kakati atobo oli obusungu abuje ko kya bantu banyige ebitali iyo. Oyeja watu kati otaiza butaloga. Tayinza butaloga muteke mugu nyo. Obabulire nji. Ale nimbulizi wanji. Mugamba aleme kuloga kuba ati awaloza. Nyabo lekera okuloga banno muli ale. Tonyiga nawe sabaka zina bakuoyo gereke eri. Sabaka zina tukuoyo gere. Ya dad. Ndoza maliriza nono. Enkola tuberenga atatu kigendera dala mas. Uliyote mu katoliki. Njendo mu katoliki. Ne baba nga muli banji wana akatundu mwaka twala. Mwaka twala ato tusa watufu. Otuse wa chairman we kitundu. Gwe chairman. Nze chairman. Ba kulonda wabwewa. Ba ndonda. No sababu lulu. Wanu bonna mzimba twala. Naye mufuna mu baba antu empoza gye mukunganya. Empoza tutuyina nakawa M7 yajitusonyiwa. M7 muve kali biza akola milimu ki. M7 muve kutogere ku bya Zimba ne Momo, Zimba Business ne Momo. Amanya nze Brown Katunda. Ate omwana omuganda Sebunya. Ate omwana veru kunjira mu Western tuliyafuna abeeri engeye. Babange abana uzadde ba baba abanya bebani. Ba Kirumira. Bakasure. Banarure. Wait.
Wada tuwe ya gari ya mbugada wada. Mwaloga. Hama ni mwuzadi bachirumira? Bachirumira. Wanarule? Wanarule. Kasi kwe kwani? Nse sebunya. Ah! Uweru kongiri. Soko tuulide. Nkola ya Zimba Business. Zimba Business. Momo. Tuwaji ingira da. Nzinzo bachi ya manateni sivira kumomo. Nuto wabida kumomo. Kati yewoze kusente. Na yewora koda. Uko kasa? Bampa da sent. Bata andikira kumeka ne bakuma kumeka. Bampa asatu. Bakuwa mitwala asatu. Bampa mitwala asatu. Kutu jikoze saburunji. Na jikoze se. Unzo kwa toko sayo sente ngazi bantono. Iye. Sente ne bakuwa mitwala. Obutwala asatu. Asa ngeenda kusasura mareo ba nyongiri. Budi woma lae ne bala bobwesi guwago. Aha. Ngaba kuongira. Ngaba kuongira. Ngaba kuongira. Iye. Kale. Ubaka chobu sembayo. Ubaka mwenare na kawa. Mkatari kena kawa. Mbasaba fena tubere ku momo pe okategede momo ono mwana omuganda sebunya tata wa nalule tata wa chirumira tata wa nyo mulalao kasure kale njagala kwebaza betukoze nabo alune sawe ne namba muzuka ne nsonga mbadde ne mugana in short magic achikwasa ganyiza bulunji nyo mbadde Hira na yachi kwa saiza weze short soweda zemula weze nunchi ambade ne Robert Kalemera. It has been a big team riziki abade wo. Atenga tuina neba kama bafu abadi yeri. Abanyigama pesa bakulemberu wa mkulu ntambi. Bob Isaac wa NBI Investments. Webali nyumu kama wange. Jawa kweba za Mollis Muchibi. Webali nyumu webali ya dalwe.connecting avulunji echenkani dao. Jawa kweba za Steven. Thank you so much. Lawrence, Mude, Letitia, Navalamu enaba fuyo kulabanti. Nechinchiso uloku. Kwa massive zedi patoka telega the microphone guru tuenze nyo tuenze ge dipato tuenze nyo tuenze ge bana faba MTN orente kateka enungamu ato kuongeru kulaba antibulisa chinomu asobolo kufuna kwa ensimbi ngata kuteka sh nene haba ngaso kuda payments ze atine nite kateke yo kuola haba ntubafea basubuzi na dada haba ntubasubi la ntubodi yao basubuzi ba once MTN tutamba nabo munte kateke afea BBS at 8 bulo tugenda tuba nabo munte kateke yo nabo ishi tutino kula gana nabo atina nabo bafunemu na fenga tufuna mumu ngeri wetu programi fawetu wegenzo unakolwa lero sigala kutere Fine ya fe. Aikatonda kuma masomoji.